Olwaleero ssentebe wa disitulikiti y'Mpigi Martin Ssejjemba ne banne abavunaanibwa okujja ssente ku bantu okubawa emirimu balabiseeko mu maaso g'omulamuzi wa kkooti esookerwako Jane Francis Nanvuma ku misango egibavunaanibwa. Bano batuukidde mu kaguli era omulamuzi takkiriza kamera yonna mu kkooti. Bano nga bafulumye bagaanye okwogerako gye tuli. Oluvannyuma bannamateeka baabwe batutegeezezza nga bwe bali abeetegefu okuttunka n'emisango egivunaanibwa abantu baabwe. Oluuyi oluwaabi ne lugamba nti tukyakola okunoonyereza omusango guno. Era omulamuzi omusango n'akwongerayo mpaka ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'omwenda tulina kulinda okunoonyereza ku ggwe okw'oluuyi oluwaabi luleete kyerujje mu kunoonyereza era omusango gutambule. Kinajjukirwa nti bano baakwatibwa akakiiko akalwanyisa obukenuzi mu makago bwa pulezidenti nga babalanga kwenyigira mu kusaba abantu ssente okubawa emirimu bo kye beegaana.